Poliise kakkanya obujagalalo mu disitulikiti ey'ekyotera Ezinzeeko ebyalo bibiri okuli Buubwe ne Bugaaju mu ggombolola y'Ekirumba n'eyoola abatuuze mwenda ng'ebalanga okwenyigira mu bujagalalo obwekuusa ku nkaayana z'ettaka okuli ekisaawe mu kitundu kino. Poliisi ng'eduumirwa Asiimwe Muteera etegeezezza nti abakwate babadde bagezaako okutwalira amateeka mu ngalo okulumba omusajja agambibwa okugula ettaka okuli ekisaawe era nga bana batwaliddwa mu kkooti ekaliisizo ne basindikibwa ku alimanda okumala ssabbiiti bbiri ate abataano ne bateebwa ku kakalu ka poliisi. Enkaayana ku ttaka ly'ekisaawe kino zirudde nga zigulubya abatuuze mu kitundu kino era nga poliisi y'ekaliisizo erudde ng'eziyingiramu okutuusa lwe yalemereddwa n'esaba obuyambi okuva ekyotera. Alumirizibwa okugula ettaka okuli ekisaawe kino ddamulira Vincent bw'atuukiriddwa akkiriza okuddiza abataka ekisaawe kino kyokka ayagala naye akikozesa okwanikamu ebirime bye ssaako okumusasula ensimbi obukadde bubiri n'ekitundu olw'okwonoona ebintu bye yali ayanise mu kisaawe kino. Akulira akakiiko mu maka g'obwa pulezidenti akalwanyisa obulabbayi n'obukenuzi Koloneli Edith Nakalema mwennyamivu olw'engeri abantu gye basengulwa ku ttaka ne basigala mu mazigo olw'okubulwa gye badda n'agamba nti ekiseera kituuse embeera eno enoonyerezebweko abantu bataasibwe. Bino Edith Nakalema abyogedde asinkanye munnamukadde Maimuna Kyamulabye ow'emyaka 97 omutuuze ow'e Buwambo eyaddukidde mu yafeesi ye mu Kampala olw'abaana be beyeezaalira okutunda ettaka lye eryali kuyiika 20 oluye ne bamusuula ku ttale. Omukadde Maimuna Kyamulabye annyonnyodde Lieutenant Colonel Edith Nakalema nti aze kubira enduulu ku poliisi ey'e Buwambo e Kasangati mu disitulikiti ewa Kisonga ensonga ze tezikolwako. Nakalema mukwanukula omukadde ono amuwadde essuubi nti ensonga ze agenda kuzikolako era afune obwenkanya. Kigambibwa nti abaana ba Nakalema ono okulizaawo edde Amina Kalidi Saabwe n'abalala beekobaana n'abantu abalala ne batunda ettaka lya nnyaabwe. Bino we bijjidde ng'abantu bangi naddala wano mu Buganda ebyokubagobaganya ku ttaka nga byafuuse baana baliwo era abantu mu bitundu bingi basula kutebuukya olw'embeera eno. Eggye lya Uganda erya UPDF ensonda zigamba nti limalirizza okunoonyereza ku kutemulwa kwa munnamawulire yali akola n'omukutu ogwa Staffama era eyakulirako ekitongole ekibiina ekitaba bannamawulire ekyawujja omugenzi kati Robert Kagolo eyakubwa amasasi omwezi oguyise. Omujaasi w'eggye lya UPDF ategeera obulungi ebigenda mu maaso mu kunoonyereza kuno atutegeezezza nti okunoonyereza kusibidde ku musirikale wa LDU Rashid Mamuli ng'ono nti ye yakuba Kagolo amasasi era ategeezezza nti ono agenda kusimbibwa mu kkooti y'amajje ssabbiiti ejja. Munnamawulire Robert Kagolo yakubwa amasasi saawa zaalinga bbiri ezaakawungeezi baaga mukubira mu maka ga muganda w'omugenzi Samuel Musiitwa e Kasenge gye Bugembegembe wa Kiso nga Musiitwa ono naye kennyini yali yasangiddwa nga afudde munda mu mmotoka eya mukyala we ng'abuze okumala ennaku 5 oluvannyuma lw'okuwambibwa. Robert Kagolo bwe yalinga agenda okuziika muganda we Musiitwa Egomba yasaba poliisi ewa Kiso emuwa obukuumi mu maka ga muganda w'omugenzi Musiitwa era Kagolo n'aweebwa abasirikale ba LDU babiri kyokka kyewuunyisa nti bana ate baakyusibwa nga Kagolo tannaba nakukomawo okuva mu kuziika. Mu kuziika Kagolo bwe yakomawo yakubwa amasasi mu kifuba ng'abaana ba muganda we be yali akomezzaawo mu maka ga kitaabwe omugenzi Balaba era nga bano yali abakomezzaawo kuva kuziika bw'atyo Robert Kagolo n'afa. Ekibinja ky'eggye lya Uganda erya UPDF ekisooka ekidumirwa Major General Samuel Kawagga kyakwata Rashid Mamuli ku by'okutta Robert Kagolo era Major General Kawagga n'alonda abantu 5 abakulembera Lieutenant Colonel Jane Mukasa ng'abaana abalala ye Major Eric Musinguzi, Major Robert Nomwesigwa, Captain Charles Nemuyiddu nga bano balina kunoonyereza ku bino. Omujaasi w'eggye lya UPDF ategeezezza nti akakiiko ka Lieutenant Colonel Mukasa kamalirizza okunoonyereza nga ye Major Charles Kabona ng'ono kati yayogerera ekibinja ekisooka eky'eggye lya UPDF agambye nti okunoonyereza kukwatiddwa bulungi era abo abalumirizibwa mu ttemu lino bagenda kuvunaanibwa. Omwogezi w'ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango kya Zitwine agambye nti balina obumativu nti eggye lya UPDF aba abatta munnamawulire Robert Kagolo lijja kubavunaana mu ngeri yennyini esaanidde okulaba nga omugenzi Kagolo afuna obwenkanya. Pornography Kagolo eyamutta
ya kuatiwa, ne mundu ya koze sa, na ye ya kuatiwa, era nezuliwa, ne engeri jechiri nti yato mugenzi Kagoro, yali musirikale wa LDU atenga bali under the command of UPDF era banda fwa UPDF batwala kese yo nanga bomuchimanyi tibo speed yawe nunji ndoza mbude utali wa wala maja kubanga bateka kwenkola yo kutandika okumuwozesa oyeyatta owakasolya akechika chefumbe jajja nansangwa wo nyini nsiko Buganda ntege walusimbi omutakambiro zancha Yusuf Kigumba makubu yowo kubiri alambudde kumuzukuru we district kadhe wa Greater Masaka Sheiswa Ibunduga ali ku kitanda muddwaliro mu kibuga Masaka okumusasira obulwadde omusasi wa feto musange Kayinja yali ne bikirawo omukuru w'ekika ky'effumbe omutaka wa Lusimbi agambye nti mu busiraamu agenda okufuna ejjana ng'akyali ku nsi y'oyo ayunza Oluganda n'agamba nti mu Buganda okuyunga Oluganda kikulu nnyo nga bajjajjaffe wano mu Buganda baakolanga emikolo mingi nnyo nti lwakuba abantu abamu bagenze bajyonoona nga bagiyita jasitaani so nga baagenderangamu okuyunga Luganda omwali okwabya ennyimbe okwalula abaana n'emirala bino omutaka wa Lusimbi abyogeredde mmaka ga disikadhi wa Masaka Sheikh Swaibunduga ebisanje bwabadde agenze okumulabako n'okumusasira obulwadde wabula oluvannyuma n'ategeezebwa nti ali ku kitanda mu ddwaliro mu kibuga Masaka era gy'agenze n'amusisinkana tumanye nti Allah byonna byonna bye tubaako mu nsi muno yabigera era ffe tumulajanira tulabe takkiriza akujje wano ng'oli mulamu osobole okuweereza obusiraamu ati n'okuweereza ekika ky'ekyeffumbe n'obwakabaka obwa Buganda saa mukama ebirungi byonna ddala obulamu abukoye oluvannyuma omutaka wa Lusimbi era akyaddeko maka ga muzzukulu we omulamuzi eyawummula Haji Hussein Sengendo mu Soweto mu kibuga Masaka naye okumusasira olw'obukosefu mu kugenda mu bazzukulu be omutaka wa Lusimbi awerekeddwako mu myuka owookubiri owa katikkiro w'ekika ky'effumbe Naserenga Nkunyingi Edward wamu n'omubaka wa Lusimbi mu Buddu Ssempala Richard Ssemwanga mu ngeri y'emu n'omusumba w'essaza ly'e Masaka Bishop Serverus Jumba naye akyaliddeko disikadhi wa Masaka Sheikh Swaibunduga gy'ali ku kitanda mu ddwaliro n'amusabira Katonda amususe Sheikh Nduga ategeeza Bishop Jumba nti okugenda gy'ali mu ddwaliro okumulaba kimuwadde essanyu emirembe n'amaanyi mu mutima wadde agambye akyalumizibwa tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa ragibe mu Uganda ekya Uganda Rugby Union kironze Brian Makalama ne Robert Musinguzi nga abatendesa ab'ekiseera aba ttiimu y'ensena ya Uganda Rugby Cranes bano balondeddwa okugira nga baziba eddibu ery'omutendesi Robert Seguya mu kiseera kinatawanyizibwa obulwadde mu ddwaliro e Mulago. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama Gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti South Africa y'ensi esinga endala zonna ku ssemazinga wa Afrika okulima ebikajjo mu bungi nga buli mwaka eva mu metric tani z'ebikajjo obukadde 18. Misiri yaakubiri ne metric tani z'ebikajjo obukadde 15 buli mwaka. Swaziland yaakusatu, nsonga Kenya yaakuna, Zambia yaakutaano, ate Uganda yaamukaaga ne metric tani z'ebikajjo obukadde 4 buli mwaka mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master.